Samaro TV ijuji nkwaliza akade kanamina kusabu subscribing ate o liking Bibiino eno wajita Samaro TV yuji stay on YouTube platform updates so jakubo zifrida wano bulikade bulisawa kuna kusabu subscribing best friend ziye yada muda yate mwina kumusu wako stage live ku stage waliko fieta Labonita kwa ingina mituare satu VIP mituare tano ngena kuzo mwezi awini mwenda paka ngena kuzo mwezi makumi ya satu omwezi ugomu savo bili abili mwebi temwina kumumi singa best friends agena kuwa mnivuni yate ku stage nukusinga kubimula wako YouTube baba nwe songa tandi kukuzi sonda ngena kuzo mwezi abili mwenda ngena kuzo mwezi satu temwina kusuwa netuare satu netano jikwate nga kuchari osirike kubo gomu sanfu teguri wale teguri wale gomu sanfu nga gugu wako teguri wale banga liduka nore nsunga better stand by bambi olimeku missinga show ya best friends iliwani naku bilizo kia naku bilizo kia nga bili muenda nasa tu jula ayibili ya bili mwe bili temina kumisinga bambi ino Samaro TV jizimbane updates kwa sana maori agata mbata mbula kusaidi ya aromatiki ndo za nsinga kubana maori le agata mbata mbula kusaidi ya aromatiki gensingo kubana go subscribe ato like inga ato comment inge bambi ato sila nengo mfollowing ni wajita Samaro TV juji YouTube chane kuwazi updates kusana maori agakwata gana kwa aromatiki atinga gesi gika ndanisi nani ndanisi ni Ahmed Lubowa avude na saba na Uganda banangi ti best friends ya zemu ate ku stage chikina kuba chikambwe nyo chikina kuba kya mutani nyo ku stage wali ku fiesta la Bonita na ku zimwezi makumi asatu wana agenze ku mutugu gwa Facebook na ateka obubaka buno ku sane ku YouTube ku sane ku social media platforms ze ezubira ko nga basaba ogina nge na ku zimwezi makumi abiri mwenda na ku zimwezi makumi asatu wali ku fiesta la Bonita mulabe best friends live on stage mujja kwa mbalaba maso ku maso temwina kusuba bambi temwina kumisinga so nga tene dana na batanzi waliwo fani we ya mkwede de surprise nchiwa video na mwajira vio waliko Fadi TV video na jita deo kufadi TV oso jisa atinga kono jidaba fani we ya mkwede kifana njibani wa artist bambi wako ifana njibani avana avasoma ata wabu soko itaba artist wabu wa ito tia simanyi ndo za dinya chidi onza kwa isa kuba ita ndo za ba artist uva baba ata anyway na yenga ya mkwede kifana njibani kifana chini lida omwana yakubye n'abatanzi omwana w'olugave yamukubye kifaananyi nga kinyirira nga gye nkomeza nga kyakayakana oyinza okugamba yabadde yadde yakubye n'abatanzi yennyini ngaoyinza okugamba n'abatanzi azize kuli ku kifaananyi neyokubonako bwati nakwatirako nakolako sitampu yamukubye bulungi nnyo ekifaananyi era kyalabise bulungi nnyo ekifaananyi kya n'abatanzi omwana muwala omwana mulenzi kyabadde amukubye mwana mulenzi wabali mbitundu byali nte mu ntebe abeera ali esaidi zaali entebe yakubye n'abatanzi kifaananyi era nga n'abatanzi yasayo nabona abaagala okubakuba ebifaananyi nga be baamukubye video so gisakinga kufa Ali TV gina kufa Ali TV video ojja gisangayo ekifaananyi kya n'abatanzi kyebaamukubye ogirabe munnaye bambi kyanumyenye omwana yamukubye ekifaananyi nga kivuayo bulungi nyo nga jenkomeza musubscribing wano ku Samaro TV UG musigalenga mu followinga mujja kwa muvuna amauli gaba nga kwatagana ku kibina kya robotiki gukago kage gayu wano bulina kunzi nja kubanga batu sako mu likeinge mu commentinge ate musubscribing mushiringe video yenu musigalenga mu followinga zimba nago bulikade friends nampija yali genda mu gwanga lyachi ya Dubai yali ko mu gwanga lya Dubai omwezi guno nzanga kutalika anze okuddayo kwenso nga ntibali bafani be abamusabye okugenda bamulabe ko bakala kumulaba ko kuba fani zibe bayisadi zawali Dubai abana Uganda bagende okuba byone ebyo byakwata ni bakola sente bakuba sente mpya ne nkadi kati bagala nampija agende okuba mulabe ko bano basibiza mbagana muteka mu transport ko sana buli kimu kino kina ekitagisibwa okubanga agenda wa mugwanga lya Dubai bana Uganda bana baffe bano kubutaka bali mugwanga lya Dubai mu kibuga Dubai okagwanga simanyi bulungi nyo nayenga bali Dubai nange nangu simanyi okubwamuko
manyo kubwa mnenga bali mbitundu bya bali mu Dubai bano bagala nampija agende bademba mulabe koko bano basubizo kumuteka mbuli kimu transport ebyokusula ebyokulya ibanga lino lya namalo ni bana bamaziyo mwezi mulamba bano basubizo kumuteka mu sente na buli kimu kitageso kubanga a earning life obanga awulamu abelawo mu bulamu obwe abelawo bulamu nga bibateka mu sente nga bibasasula buli kimu bali wali Dubai. Samuel TV subscribe era nampije tulinze oba anaagenda oba tagende katulire tulabe ekinaba kigenze mu maaso oluvannyuma olw'ensonga eyo. Samuel TV subscribe ate olikinga video eno commentinga sharinga kugamba byonna bikole byonna bikole ate sikalenga onfollowinga zemba na mawulire gakwatagana kuba robatiki goka goka gemba nago wano ku Samuel TV UG buli dakika buli sawa mba na go buli kadde subscribe olikinga like ate ho commentinge ojja kuba ofuna ekite kisinga atenga kya makulu nza mawulire mba nago atika kaja ku updatinga gakutuseke kitambula tambula mu Uganda yaffe kusalia abantu bana balumatiki abakyasinze okuzanya filimu mu Uganda yaffe ensangi zino ensangi zino alumatiki ye kitu ya kifa bakula ekitu ya kyetika ekintu ye kitambusa ekintu yelebya kati yelebya ebibiina ebyabazanyi ba filimu kati wano mu Uganda yaffe alumatiki baba ekintu ya kyetika ekintu ya kibam sijja chukose kigambe ekyo ekintu ya kugamba ekintu ya kiwanika bali ngira kola mwenso bingambe ekintu ya kikola ya kiba ni ngambo why naye a sijja chukose kigambe ekyo naye ngabambi temu inakusubwa magaye mwe nakuse mwezi 13 nakuse mwezi 12 mwenda ku fita la bonita mitwale 3 VIP mitwale 5 VIP best friends live on stage Ahmed Lubowa abakoo demo inamwena mwenamwena mugene mba wagire mwagira match ngawo mwe wagira ku YouTube mwe mwe wagire nembi pepi singa bi wadetegeka ko wadetegeka ma ibivuru byabwe mwa bawagira ku wali famenasa na mba wagira side zeri eruka ya muze mba wagira bitundu bingi nye byenja wakati baba sabye mwongere okuba wagira mwongere okuba wa amanyi kuba ebyana biwala babine ebi ebinyirivu okuzama ebyana biwala bi malaika jebiri ebyana biwala bitawa binaba tanzi naba omwana w'olugave naye gye yali kwasani baserulungi ba Ahmed Lubowa balayani nabo bonna baserulungi gye bali ku muzannyo gwa nakadibaka best friends mbadde ngambe nakali amagwa best friends nakuze mwezi 13 bambi wali ku Peter Bonita bonna gye bali timu yona egenda kubayo mu subscribing Samuel TV UGKBTV UG Fali TV UG KR TV Uganda now mwelo.